Munaku. Gyebale. Kale. Bannaye jjo nali mpita ayiteyo engulu. Ne mpita ku nnimiro yo. Banna gwe nga walimu obumonde. Ati abalogo mwabakira. Kati ate gwolambula otya ennimiro yange nga nze Ah, ah, jjukira ennimiro yo eri ku kkubo nali mpitawo buyisi. Ng'oyitawo. Ne ŋŋamba mukazi munnange wadde n'okunsindikirayo akabbo k'obumonde mbundyeko. Olaba otya ati bukuze. Ii, ne naawe obumonde obukuze era tebubula. Eh, kale mukwano. Mwana gwasanyuse kiki? Kimbowa. Nange nkusanyukireko. Sokoleke. Badde situka Ki nange. ekituuseewo? Ekituuseewo batugambye tetudda kuddamu kusoma paka wayiseyo ennaku 42. Kimbo. Kiki kino kiwoza? Omwana asanyusa obusanyusi. Banaye Kimbowa mu kifo ky'okunakuwala. Kiraba taata aliwa, taata aliwa. Ate abaddeyo gy'ali eyo. Batugambye kusomera abasomesa tubadde twakatuuka ne batugamba mujja kudda ennaku nga wayiseyo ennaku 42 Wangi. muddewo okusoma Ani akyogedde? Muno tetujja kuddamu kusoma nga wayise paka ennaku ana. Ani agambye? Headmaster yennyini. Ana ennaku 42. Sitoloseeyo butolosi. Headmaster yagambye. Wallahi. Ebyaddala. Bagambye muno tetuddayo kusoma paka wayiseyo ennaku 42. 42 kozi guba kubanga ki? Mwezi gumu oba n'ennaku mwenaku nga 5. Eh, ennaku 40. Headmaster mwe yabagambye yabagambye. Ah, ah. Ebyaddala. Kimbowa, Amazima ga Katonda mu ggulu yatugambye. Kimbowa, Museveni pulezidenti waffe Eh. ye yabyogedde. Nange mbadde mbadde byavudde mu mutwe. Eh, amazima ga N'agamba abaana bagire. Eh, Toddamu okubigula muwala, toddamu okubigula, toddamu okubigula. Ennaku 42, Toddamu okubigula. Kulika mwana wange maama. Ogenda sibanga waka nga tweyagala badde ntambula bw'omu ng'osoma osoma osoma biki osoma biki omusajja era byavudde ategeera ddala ku ekika kyewaffe tetwetaaga kusoma waliwo amaka nga tegeetaaga kusoma. Mwabatasoma Kati mwana temuli wange bantu. eh? Abatasoma. Situli bantu. Simuli bantu. Situliwo. Simuliwo. Sisuubula ebintu byange nebinkatala nendabirira. Osuubula ki? Nja kukuba kimbowa, nja kukuba bwe mbeera njogera ebintu ebirina part, pint, paint, pasint. Aye ddala Kimbowa mbadde manyi mwandinakuwadde Mwalina bunaku. kuwadde Gwe nja kukuba omugongo ndaba abakazi obozunzunze ŋŋambo wano nga nakwanakukola biki. Nnaku 42. Mwana wange kulika. Nvudde. Omusajja akoze omulimu ogw'amaanyi omuyitirivu. Kati leka nkwesomeseze. Twala twala twala. Ate yeetagira naddamu nayongezayo ennaku endala. Taka bisirusiru. Okiwuliriza ddala. Bannange. Obadde otambula wekka mukubo. Nga mpubaala. Eh? Kati ate koze waka kati katutambule mutala ku mutala mutala ku mutala. Wali wagamba mutala. okuwasa kali akakazi keri tugende Olwaleero. Lwaleero kino sikiraba. Naye taata, taata, mbadde nyina kyeyo ku ssomero nga kintawaanya, nga kinyiiza. Abaana ku ssomero nga banvuma obusiru, abasomesa nga banvuma obusiru, nempulira muli enyiika ey'amaanyi. Nga bakuvuma omwana owange nti musi. Naye nga nayangala ekibuuzo kye njagala okubuuza. Ekintu ekikadde, ekibuuzo kye ndeeta, ekintu ekikadde n'ekipya ekiriwo ki ekisingako obulungi Mwana taata? gwe olweyo olukadde lwe lumanya ensonda. Olweyo olukadde. Olweyo olukadde. Omanye Ate ebintu. kitegeeza ki? Omanye ebintu lwakutomera kasajja naye ng'ebintu obimanyi. Olweyo olukadde lwe luba lumanya ensonda. Ekintu ekikadde ekyasookawo n'omuswayiri akyogera kino modo ya zamaani. Kyekintu ekibeera ekikulu. Wagambye Kyekintu ekibeera omuswayiri? ekigumu. Kyekintu ekibeera ekikulu eky'amaanyi ennyo. Era omuntu okikadde tokyepankirangako. Kebeere entamu ze baakola edda zo zikyaliwo ngumu katebule. Kebeere kolansi ze baakola edda ze ziba engumu. Bino bitomuli kantu. Ekintu ekikadde ky'amaanyi nnyo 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 tokyepankirangako. Tuyingire mangu. Kitegeeza nze ku ssomero babeera banvuma nti obusiru nga we nagambye. Kakitegeeza nze wemba musiru kati gwe yanzaala oli muwumba tuutu.